Leero njagadde tusome ku ddagala ly'amaanyi g'ekisajja. Kugwe omuntu eyali akedde ku makya nga weemazisaako ko wakola ku masturbation. Eddagala lino ligenda kuyamba okubeera ng'ogugole emisubwa oddemu oyungire munda nga wayungiranga. Era oddemu ofune amaanyi agasobola okuzannya akapiira onawo ogambe gamazima ndi musajja mmekete ennaku zino. Ebiseera ebisinga abasajja muyina obuzibu buli bumu. Luutu esooka odhina era n'otambuza akantu ku bulungi naye luutu eyookubiri appetite n'ebula ne batandika okuba nga bakuyimbira ttengerere. Novayo ng'okookulima ng'enkoko gye bawadde amazzi amanyiemu anti nga kye wagenderedde tokituukiriza. Muganda wanga bakazi tubaagala ne twagala bachunya. Mukazi olina okumuchunya. Kuba naye waba ali akasente ko g'amazima takuchunya. So bw'obeera nga wanafuwa nnyo ku ddagala lino erigenda okuyamba okubeera ng'ofuna amaanyi g'ekisajja. Amanya n'eddoboozi bampita Dr. Kansiiwa the bedroom teacher. Muganda wange bw'obanga oli mpya ku channel yange eno nkusaba subscribing channel yange eno era bw'ebanga ekunyumidde nkusaba ogiwe ekigalo. Tugenda kusoma eddagala muganda wange. Eri amaanyi g'ekisajja. Ogenda kunfunira akakalaamu, onfunire n'ekitabo, tuwandike ebikolo bino bigenda kuyamba olw'ensonga bigenda kugula emisuwa gyo nga ggwe omuntu. Bigenda tambuza pressure y'omusaayi oba sozo omusaayi zibenga zisobola okutambula bulungi n'obeera ng'osobola okufuna appetite nga ggwe omuntu kuba mutaka waffe owa wansi ayima oba asitukira ku musaayi gutambula gutya. Muganda wange era ligenda kuyamba okuba ng'ofuna appetite okubeera nga infection zikola ki zivaawo kuba infection nazo zireetera omuntu okubeera nga addirira mu nsonga ze ez'ekisenge. Ogenda kunfunira omukyula bw'omala okufuna omukyula muganda wange onfunira akasaana onfunira omutuba onfunire kasibante onfunire ekikindukindu era onfunire n'ekibeere onfunire ekkajjo ly'enjovu muganda nga onfunire ekifa bakazi onfunire omukondwa era onfunire n'embaluka onfunire n'omubolo muganda wange era onfunire ne musitula. Tusoke tusitule embeera yonna yonna soko n'akava wana nako kateekemu. Ebintu bino ogenda kufuna bibajjo na mirandira bibajjo na mirandira bibajjo na mirandira. Wano malo bifuna ogenda bifumba byesere bulungi n'ebifumbe nnyo. Weemala okwesola obulungi kisinzira ku bungi bw'ofunye linyweko ku makya n'olweggulo. W'onootambulira ennaku zijja kuba nga ssatu. Olinkubira n'onneebaza n'ongamba kansi owampa eddagala. Nkujjukiza ntonda eddagala ly'amaanyi g'ekisajja. Eddagala ly'amaanyi g'ekisajja nabagamba ziba ennaku bbiri ng'ozina n'ozina ne bakuyita omuzinyi kabaka. Ozina n'ozina n'ozina ne bakuyita omuzinyi kabaka ntunda muzina kyalo. Kuzina buzinyi. Muganda wange olinywera weeks bbiri treatment ya weeks bbiri naye nga munaku bbiri results ziba zitandise okuviirayo ddala era ng'omutima tayimbwa. Muganda wange ntunda eddagala ly'amazzi g'ekikyala. Amazzi g'ekikyala nabagamba ntunda liseereza terikaliza liwoomya n'okubugumya lirwanyisa endwadde za infections galante naku bbiri oba ofunye naawe enjawulo. Muganda wange ntunda eddagala ligeza akapina eddagala litereza ebbeere eryagwange ebbeere we liba nga liri kusuka ku buliri muganda wange tereza ku bbeere. Muganda wange ntunda eddagala ly'okuweebwa kugwa omukazi nga bakozinira bwereere toweebwa. Omukisa gw'okuweebwa teguli ku bakazi bokka n'abasajja balina okuba nga baweebwa. Muganda wange ntunda eddagala erijja kumugaba ebizigo ebyerusa ebizigo ebitereza kaskini ne kafuuka ak'abaana abato. Muganda wange tusika ebigaaga tukomyawo omwagala munaku mukaaga. Zile naku mukaga ng'omwagala waawo kumyewo nga n'okwesunga akwesunga. Muganda wange tusangibwa kitende ku luguudo lw'Entebbe akuume atakuumira mpeera. Mukama abampeere kye musinga okwagala era abankuumire.